kekatundu kaffe akuubadde okimanyi mumalindirire newaakubadde nga abubeeka ka camma mayanja yali ayitimusenga buli waayitabamutya teyeegattako na bannayuganda bannaggwadda okukola amalala nti wabbeeyi nnyo anti yali amanyi gy'ava ejjanzi teribuuka nanzige mukito obawo omwaka 1968 abumayanja yakwatibwa n'aggalirwa olw'okuvumirira ssemateeka w'obote era n'avunaanibwa ogwakalebule nga mu kiseera kino yali ya akafuna mukyala weeyasooka adija yayimbulwa kkooti kyokka amangu ddala n'addamu n'akwatibwa olw'amateeka agaaliwo ebiseera ebyo yamala emyaka ebiri mu kkomera eluzira oluvannyuma n'ateebwa mu nsanvu ng'avudde mu nkomi ebiseera mu mwaka gwa nsanvu mu gumu amini e mayanja, ye yali mu ntebe y'obukulembeze bwa uganda era abumayanja y'omu ku baminisita abaasooka mu gavumenti ye yiri yamuwa ekifo ky'obwa minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu gavumenti ye ssaako n'obwa minisita eyali avunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi mu 197 m e2i nga ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwa museenene yaggibwako obwa minisita awamu ne banne abalala okwali pulofessa williamu yekosofati enga ne apolo kironde ensonga ey'abagobesa amini yagittaanya nga bwe baali batasobola kukolera mu gavumenti ye eyali eddukira ku misinde egya yiriyiri yalekebwa okukola emirimu emirala era mu mwaka gwa mu ebiri abuye eyakulira akakiiko akaakola entegeka z'okuzza enjolo eya ssekabakassa edward muteesa ow'okubiri okuva mu kibuga london gye yafiira mu 1968 okugizza kuno ku butaka ekintu ekyakolebwa amangu n'embiro abumayanja yayimirira ku magulu gaabiri ku nsonga za ssemateeka wa buganda era n'awabula gavumenti ya wakati okuggyawo ssemateeka w'obote eyali yawera obufuzi obwensikirano okulaba nga buganda eddizibwa bujya ekintu ekyakolebwa era mu 1993 mu mwezi ogw'omusanvu obwakabaka ne buddizibwawo olw'ebyo bye yakolanga ng' amiini amuggyeeko oku bwa minisita naddala mu by'obufuzi yawambibwako bakali bukambwe abaserikale b'amiini okuva ewaka wa erungujja nga bano baamutwalira mu buutu ya motoka baamala ne bamuta era yaddukirawo mu buwaŋŋangusa e nayirobi mu kenya ng'eno gye yeegatira ku bannayuganda abalala abaali mu buwaŋŋanguse okulaba engeri gye baali basobola okumaamulako gavumenti yaamiini entegeka zaabwe zonna zaagwa butaka era n'akomawo kuno nga mu mwaka gwa chinana mu kalulu akaaliwo yeesimbawo ebusujju ne banna abalala naye n'atayitamu nga kigambibwa nti akalulu kabbibwa era wano n'asooka eby'obufuzi n'abigjamu enta n'asigala ku mirimu gye abumayanja yali muganzi nnyoewa pulezidenti museveni ng'awambye obuyinza mu 1986 era n'amuwa ebifo ebyenjawulo mu gavumenti ye siikulimbe nti wano nsukkawo olunaku olwaleero era nga we tonaatandikira olunaku olw'enkya tosaanye kusubwa samari kisa kye kingdom tvi amalindirire kano ke katundu kaffe akoubadde okimanyi vis is kingdom tv